Nya gange nzena msazi Mariam nedira fumbe mama ange dirange ye Rebecca Jingo mbera gayaza nine miaka 18 kakati msajja ki boyagala okwewangulira njagala omusajja nga muvubuka muto nga alina empisa nga alina ku ssente nga yeevugana okwevuga emyaka okubeera nti omuvubuka muto gy'emyaka ki egyo gy'oyogerako njagala omuvubuka oba nga nsingako ng'alinga mu 28 oba nasatu bwatyo naye nga ategeera ngaate nga n'abantu bange bateekamu ekitiibwa kakati ogambye nti alina okubeera nga yeevuga lwaki alina okuba nga yeevuga anti nze njagala mbeera nnungi njagala good life ate bw'asangibwa nga alina ebisaanyizo byonna naye nga teyeevuga talina kinzirusinga enjogera y'ennaku zino bwe mugamba ng'alina ssente naye nga tannaba kwevuga ye naye mwagala ng'ate alina n'awakaawe nga tawasangako nga nze first lady bw'aba nga talina maka nga tazimbanga oba akyapangisa ayinza okujja naye buli kimu akirina mu nnyumba ye nga ne bakwano bo we bajja teweekanga naye okufumbirwa omusajja nga mugagga naye nga tamanyi mukwano n'okufumbirwa omusajja nga mwavu naye ng'amanyi omukwano ogenda naani ŋŋenda n'omusajja omugagga nga tamanyi mukwano kubanga kigasa ki obeera n'omwavu ng'amanyi omukwano ng'ate takuyamba kati ku ssente n'omukwano kiriwo ekikusingiraku byonna mbyagala anti omukwano era gunyuma ssente weeri waba tewali ssente omukwano tegunyuma naye mbadde ŋŋamba ssente bakola nkole temusobola kukola nemusobola okwetuusaako buli kimu nze ebyo ebyokuzimba abantu sibyagala olumala okumuzimba nga ebyomuzimbi abireetamu balabe kyali kikutuuseeko nze mbiraba ku bakwano bange kati ate bwajja nga wa myaka egisingako awo oli mwetefutefu okugenda naye anti abo abasajja abakulu baba n'ebizibu byabwe ate babaako ne bakyala baabwe abalala tosobola kufumba na mujjawe nedda nze njagala nga nze first lady naye bw'ogamba nti abasajja abakulu kati bano abavubuka mbadde nga baba bakamaliriza okusoma baba n'essente abo abavubuka baba n'essente ebintu kati byakyuka oli akola nga bw'asoma kati gw'olinawo ki nange nninawo kye nninawo mpozi endabika yo oyinza gyogerako ki ndi muwala mulungi era abantunulako bonna mbawa essanyu ndi mukazi mulungi ki ekisinga okusakya ku mubiri gwange fesi yange esinga okunsanyusa kubanga abandabako bonna buli andaba ŋŋamba nakula nga abanyarwanda nfaanana nga abanyarwanda mpozi olina emyaka emeka 18 n'ebino oba tobikedde nnyo ebyobufumbo anti kati yeyo embeera eriwo ofuna omusajja wo n'ofumbirwa n'otadda mu bino eno byakwenjera mu basajja naye onoomalako njamalako kasita nnafuna omusajja nga njagala nga nange mwagala nga tukolagana bulungi ng'ate si bino ebyofuna omusajja ng'ate oda amala jijja eri wa maama we ate najja na maama we nga oba yafuga amaka ge njagala ng'omusajja yanfuga nga sigamba mbu balinda maama we ajja oba balinda baganda be naye munaye bwe muba munoonya ate olusi muba bagonvu nnyo naye ate bwe mutuuka mu maka bwe mutuuka mu kintu ate ne mutabuka ne mufuuka kirala
naye nze ndi mukazi mugonvu ne waffe yonna bamanyi. Bukakafu kigwa omulaga agenda okwewangulira nti nze ndi mukazi mugonvu era njogera mpola mpola eddoboozi lyange terisukangako wano. Naye oyogedde nnyo ku ky'omusajja alina ku ssente togenda mukuula bukozi. Nze sobola kuula musajja kasita abeera nga mpa buli kye njagala nga nsanyusa bulungi nga tandaga gayisa gabi mbeera mmwagala. Kiki ekiyinza okwawukanya n'omusajja? Kinjawukanya n'omusajja be bana abasajja akututte omusajja n'akutwala ewaka nadda ssaawa 8 ogw'ekiro n'agamba obwedda ate obwedda tuli mu kkola obwedda ndi mu kkola oba baaleese ebintu twakabitikula n'akomawo nga bukya buli nnaku n'abeera ng'akulimbalimba oyo antama